Fena tukimanyi bulungi nti olunaku lwokesa munange gwe nno lwobala ate ngera ne gwe walabyeko bwatyo yabeera omwana isabisa omukono mu maaso webaza omutonzi gwe wenna akyasobola okuba nga ate otemya bukofu mukadde kano kennyini omulwerezawo si mulala yinze Fifi Jedans ankanga bulijjo mbeera nga ntuuse era nga mbatumirako mwena gye musinzireyo okuba nga ate mutulaba ba Team Saudi Arabia, Team Jordan, Oman, Qatar, Dubai, UK, Abu Dhabi yonna gye musinzira Uganda mukola kyamannyo nnyini ddala mwebale kubanga ate mwekumidde wano mudakikeno yennyini ngenda kubanga ate mbatussako mwana muwala amanyiddwa nga Maggie Kayima era ng'ono abasinga obungi twamukazaako lya nabbi omukazi naye ng'ate n'obwa nabbi tabulinaamu wadde n'akamu n'akatono omukyalo ono muleese olunaku olwaleero era ng'ensonga emundeesezza yeey'okuba nga ate yavuddeyo bw'atyo n'agamba nti ye ayagala kubanga aliyirirwa okuva eri abatwala ABS television agamba nti TV eyo yagikolera ebbanga ddene era nga y'omu ku bantu abaagiyimusa okubanga etuuka ku mutindo gw'eriko kati naye ate agamba nti ebiseera ebyo byonna bye yakolera ABS teyafuna wadde 10 oba teyasasulwa wadde 10 wabula okuzzaako emabega katono ddala ono ye mukyala eyapepeyanga ne Pastor Yiga era nga gayita mu nkubo mangi nnyo nga kigambibwa nti ono yali mukyala wa Pastor Yiga era nga tujjukira bulungi nti ne mu kufa kw'omugenzi Pastor Yiga omukyala ono bw'atyo yavaayo ategeze eggwanga nti ye yali ne Pastor Yiga okumala emyaka 8 nga boyfriend we bw'atyo bwe yakistatinga nti yali boyfriend we okumala emyaka 8 era natugamba nti bbanga eryo nali yamala naye teyamufunamu buzibu bonna era nga okutuuka we bayawukanira teyalina tabbu y'amaanyi naye nga tukinajjukira bulungi nti bano enjawukana yaabwe teyali nnungi wadde n'akatono era nga byagendera ddala wala kubanga batukana okubanga bagamba nti beerogaŋŋananga kugamba ne beerangira ebiwanvu n'ebimpi byonna ebyo mubimanyi bulungi nnyo nnyini ddala olunaku olwaleero omukyalo ono avuddeyo n'agamba nti okusinziira ku bintu bye yakolera ABS television teyasasulwa wadde 10 era nga wasinzira n'agamba nti ayagala ayiririrwe ensimbi ezibalirwa mu buwumbi 7 oba osobola okuziyita miliyoni 7 osobola okuziyita 7 billions zayagala babenga bamuwa mukadde kano era nga agamba nti amaloboozi agagali mu TV eyo oba agaruninga mu TV eyo nga gakuba obulango obwenjawulo wano nawali maloboozi ge gonna ago wabula teyasasulwa okugeza nga wono gamba kano akagamba nti oli mu kulaba television simanyi ABS television bikoze bitya amaloboozi ago agamba nti maloboozi ge oba kitegeera naye nti teyasasulwa wadde 10 kaakati ye omuto Jengo agambye nti oba oloopa oba toloopa togenda funa wadde 10 okuva eri ABS television olw'ensonga nti kitange nga tanaba wadde okufa teyakundagaako nti oli mukyala we era teyajja nanyanjulirako nti oli maama wange oba kitegeera n'amugamba mufo ky'okwonoona obudde n'ebiseera wamu ne ssente nti ogenda mu kooti kuwaba nze ngamba wandibadde otuuza niyo olw'ensonga togenda kubanga ate ofuna wadde 10 okuva eri ABS television ye omuto Jengo bw'atyo bw'agambye kuba agambye nti ojja kuwaaba oteekemu ssente empitirivu ate naye ateekemu ssente empitirivu ng'agezaako okubanga wangula omusango guno wabula ate ezo ssente zonna mugenda kubanga muzoononera bwereere olw'ensonga at the end of the day togenda kubanga ate owangula omusango kakati nno y'omukulu amanyiddwa nga Alexis Isma tumumanyi bulungi naye avuddeyo n'ayogera ku nsonga eno era ng'agamba nti omugenzi yali mukwano gwe nnyo era nga agamba mu biseera bye eby'okubanga akyali mulwadde ng'akyali wali mu ddwaliro yamukyaliranga n'agamba nti era omugenzi yamugamba nti ye mu bulamu bwe tewabeerangawo nkolagana ya mwami na mukyala n'omukyala ono Maggie Kayima nga ensi we yali erowooza ye bw'atyo bwe yatugambye nti era lwakuba nti Pastor yali talina ngeri gyakijjayo kukirambika mu nsi kuba ensoledde yo bwekyo bwe yali yakikwata nga bwe yakitwala naye nti ye teyamufunamuuko oba teyafunako kadde kabeera awo nga omwami n'omukyala bwe banaabeera mu mbeera eyo ey'abaagalana tagibeerangamuuko n'omukyala ono Maggie Kayima kyakubiri ku kyo Isma n'agamba nti kakati ABS nga weeyimiridde naawe nga bw'ogirengera eweza wadde obuwumbi 7 n'omukyala ye bw'ayogerako ssaawa eno bamuwe n'agamba TV yennyini yeetaga kubanga ate esitulwa bupya n'agamba nti oba maloboozi ge gamukayanya ABS egayiwe amaloboozi ge batandike bupya ekintu kyabwe kubanga standard gyeriko essaawa eno tebalirwa mu TV ezikyasinza okubeeza amaanyi mu ggwanga era n'ayongerako n'agamba nti ono waaba waakuweebwa ssente
asaana bukadde 2 naye ng'ate nabo tebumusaana era n'amugamba nti ekimukozesa ebyo bwavu bwe bumutawaanya ssaawa eno kyova olaba ayogera kalebule nabe ssaawa eno. Ebyo byebimu ku ebyo ebiri mu nkubo ssaawa eno naye kakati gwe omuwuliriza omulungi olowooza nti nabbi omukazi ali ku katuufu anaafuna ssente oba nedda ye ekiseera kyajjiddemu kyekituufu oba kyekikyamu gwe endowoozayo eyimiridde etya okuva sayidi eyo kubanga nze ngamba nti ensonga zino yali asobola okuba nga ate azigonjoola n'omugenzi nga tannaba kubanga ava mu bulamu bwensi kubanga baali bayawukana dda era nga bamala ebbanga ddene ng'omugenzi akyali mulamu naye ng'ate takozesa mukisa gwe kubanga agendayo amusabe ssente zino zaali mu kusaba mwana mulenzi amanyiddwa nga Jengo Andrew. Mbadde Fifi Jenga bulijjo atakuumira mpeera yongera okuba nga abankuumira mwekuumirewo mu subscribing mu liking mu commenting atakuumira mpeera abankuumire.